Otio, but wako keyo oruvanyuma rwakachiko kebyokulonda okukiriza bannakibiina kya People's Front for Freedom okutandika olugendo lw'okunoonya emikono gy'abannayuganda ababasemba okuwandiisa ekibiina kyabwe kino. Abakulembeze aba PFF oba People's Front for Freedom batongozza kaweefe w'okunoonya emikono okusobola okuwandiisa ekibiina kino. Okusinziira ku mukulembeze w'ekibiina kino, Ssaalongo Agerias Lukwago, enteekateeka eno ey'okunoonya emikono etandikidde mu Kampala ssaako ne Wakiso, era awo bagenda okuva okubuna eggwanga lyonna. Abakulembeze n'abawagizi b'ekibiina ki People's Front for Freedom abeekutula ku kibiina kya FDC batandise okuŋŋaanira ku ofiisi zaabwe Katonga Road mu Kampala ku ssaawa nga nnya ez'akalasa mayanzi. Banna PFF nga bwe beeyita bakuŋŋaanya okutongoza nteekateeka gye batandise okufuna emikono gy'abannayuganda abasemba okuwandiika ekibiina kyabwe kivuganye mu by'obufuzi by'eggwanga lino. Enteekateeka y'okukuŋŋaanya emikono etandikidde mu Kampala ne Wakiso, newankubadde ng'abawagizi okuva mu bitundu ebirala babaddewo ng'akola nga pulezidenti w'ekibiina Erias Lukwago atongoza. I hereby declare the exercise of registering PFF People's Front for Freedom commenced. Abawagizi ba PFF mu Kampala ne Wakiso kibatwalidde essaawa bbiri okuweza emikono egisukka 50 egyetaagisa okuva mu bitundu 230 ebya disitulikiti za Uganda zonna. Bannaffe abali mu bibiina ebirala bwe tuli mu lutabaalo, ffe tetugenda kuvuganya muntu yenna bwe tuli mu lutalo. Kino ekibiina sikize kuvuganya bantu nti twagala kusinga ono tusinga oli. Kino ekyaffe kyakwongera kunyweza lujegere. Omuntu yenna okusemba PFF okwewandiisa ng'ekibiina alina kubanga mulonzi omuwandiise era abateekako emikono basooka kusasulwa. Ekintu kino tukisa mu lujjudde era nga bwe tuli waliwo kamera, kubanga Electoral Commission egamba okukebera gino emikono erowooza mu tuyinza okutuula wansi ne tugiwandika. Halo Uganda! Wake up Uganda! Ntaddeko omukono nange kennyini ne bannakawempe wano babaddewo ne divisions kubanga abantu badde Kampala na Wakiso. Abantu bangi ababadde balina ennyonta okubeera nga ekibiina kyaffe kiwandiisibwa batulindiridde, era nga bwe mbalabye mwena bannamawulire mbalabye wano eno nga bazze okwewandiisa, nange nze omu ku bo bannawakiso ne Kampala gye tutandikidde. Fred Sewaje, Richard Olwen, NBS Amasengeje.